OPTB partnership ekiri wansi wa minisitule y'ebyobulamu kibakanye n'omulimu ogw'okulaba nga bamalawo ekirwadde ky'akafuba mu mwaka wa 2023. Bano baagala ababaka ba Paalamenti abatuula akakiiko k'ebyobulamu okufaayo ennyo okusoosowaza ensonga y'akafuba kubanga kakyaliwo mu ggwanga. Tusazeewo okukolagana ne bannaffe ba members of Paalamenti abakiise ababaka b'abantu mu buli katundu konna okulaba nti nabo beenyigira mu mulimu guno ogw'okulwanyisa obulwadde bwa TB. Mu nsisinkano gye babaddemu wooteri ya Imperial Golf View, Entebbe, ababaka n'ekitongole kino bakkiriziganyizza okutandika okusomesa abantu ab'enjawulo ku ndwadde y'akafuba kubanga kizuuliddwa nti abantu tebamanyi bulabe bwa kirwadde kino. Bano bakulu nnyo kubanga be basalawo ebintu ebimu ebinaakozesebwamu. Bagenda tukiikirira. Basalawo ebintu ebinaatuyamba. Be batuula kubanga oyagala kukyogera mu lulimi lwaffe olwabulijjo bakwata akambe ne basala asala keeki. Tulina obuvunaanyizibwa okulaba nti webanga tufuna akadaala konna kubanga tuli ku radio. It's not all about okwogeranga politics. Twogereko ku ebintu bya akafuba, akamukenena, malaria. Dr. Pade Busura omukuba kugu mukulwanyisa ekirwadde kino ategeeza nti ekirwadde kino kitta abantu abasoma 30 olunaku nga nabwo ekityo baagala abantu bamanye engeri gye baziyizaamu obulwadde buno okubwewala wamu n'okubujjanjaba. Ayongeddeko nti ensisinkano eno n'ababaka agisuubira okuvaamu ebibala olw'ensonga nti ababaka basuubiza okusasanya obubaka buno wonna bwe banaafunira omukisa okwogerako n'abantu. Kubanga bafunye kuyina eno ono bulungi ate nga bawuliriza n'abantu be bali presenti, abantu be bakiikirira, nga bawuliriza n'abantu abali mu kukola emirimu kino gye bagenda okukolako babeera nga bali mu luzungu better position okusalawo ekyokukola baba nga bamanyi bategedde balina ne bulino okubasinzirako okusalawo ebintu bino. Ye Dr. Tuliahabwe Staffia amyuka kaminsona avunaanyizibwa okulwanyisa ekirwadde ky'akafuba mu minisitule y'ebyobulamu ategeeza nti bagenda kweyambisa abasawo b'oku byalo oba ba VHTs okuzuula abantu abalina obubonero bw'akafuba ng'okutuuya n'ekiro, obutayagala kulya, omusujja ogutawona n'ebirala basobole okubayamba. And they will be prevented from developing disease. So, ensonga za byabulamu buli omu avunaanyizibwa kyenkanyi.